tuteeka mukama w'abakama katonda wange tuteeka muganda wange maaso g'essaawa eno mukama tumuyimusa mu kisa kyo era tumuyimusa mu gwakala ogwokabaka abakabaka. The Bible says the enemy came to kill, destroy and destroy, but you came to give life and life more abundantly. King of glory, we pray for life, we pray for goodness, we pray for healing, we pray for your power upon his life. Nothing is going to take him down. The enemy is defeated. God is going to live. He's going to see your goodness in the land of the living. Mukama kitange tukwebaza 2019 ne challenges ezibaddemu naye tukwebaza tumwaka 2020 kugenda kubeera omwaka bwe tugenda okulabira buli kyonna kye twetaaga okulaba kabaka abanoonya ensimbi mukama azibampeere abanoonya obufumbo mukama bubampeere abanoonya okwagala mukama akubawe baagala nnyo tugende maaso kano kapya soboka yino tewali anjagala okusinya mukama so obainakerabiramu naye nga mulogo badde kali myaka nga 9 yimba byomanyi. I will expect you to forgive me all these things, live my life and take me out of sin. No matter any situation, I pray to him and seek for salvation. DJ Joseph, I don't know YouTube. One word. Essanyu lyange, ssuubi lyange, liri mu ggwe kabite wange. Essanyu lyange. DJ run the music. Full. Sagala kuyomba na ala. Full. Tutandikire watu tugende mu Haze, tugende mu Rules, tugende mu Voltec Music. Ladies and gentlemen, 2019 has been a great year for Cuts Music. I tell this boy every day, you're the next radio of this country. I think even radio in Najali, Ali Happy. Ladies and gentlemen, my brother, my young brother, I phoned him in Namasuba in the ghetto. I told him, you don't belong to the ghetto. Rules on the microphone, Kukulide Haria. Where's Rules? Get me Rules. Get me Rules. Where's Rules? Rules Kukulide Haria, Chimeja. Where's your jacket? Put on your jacket. Give him his jacket. I just gave him a platinum jacket. These jackets are only 2 in the world. Rules and mine. Bobo yagaragendo jinoni. Ojifuna njigule mitwalo 10. Rules jamu tukubendo. Ono mwana na musanga na masuwa Alansolia ya mumpa. Nengambo mwana yimba bwati akola chimuketo. Nkukulide Haria. Kona kapela. Nkulaze buli chenina sigade kwa yambula. Omutima ne wegula jana oyongela kukwewala. Bana mikirira wansi ku stage eri. Yeah, it's gonna be a twist, yo. Keep up the microphone and jakogera keyo na metogere keno. But I'm so humble, guys. Thank you for loving the king of the microphone, MC Cuts. This boy is 20 years old, ladies and gentlemen. Bali 19. Waweza abiri wangamba na music tugenda bweddalu. Ono radio wa kubiri. Alina music simanyi ogenda muteeka simanyi wendi muta. Zanya ku bintu tubimulina eyo. Side soft kwadako. Banange side soft sina buzibu naye. Shamiketo amutandika aba side soft nkuwadde emotoka. Ngenda bigala. Omani listen. Nataka ku Instagram nebagamba I'm the richest boy in Africa nemulowooza ndi mulalu. Can let me show you that I'm the richest boy in Africa right now. Wizkid agenda abikole. Mugambe Wizkid byekola abikole. Kale abikoze. Saidi etekeera ku makya
genda mu bondi emmotoka gy'osongako yetusasula oba kawundo oba hali naye ate funa esaba musanvu banange muzanye luuzayiribe alayo akataka ebusoga olina okuba nga olina kyonkolera nkuwaddeyo kamu nawe nkuwaddeyo kamu naye ne muvaamu ab'ebusoga ne mugana okuwa abantu ettaka 1,500 kona music namuwe Ruzi genda otuule Shamika aliwa Shamika asooke bali ku nnyimba zange buli we mbagamba bazanya ate bazimpadde tonafuna ttaka busoga eguweemu nawe busoga eguweemu naye busoga ne muvaamu mwe wakyabazinga mmwe ndidigamba naye omugana okuwa abantu ettaka lyabwe n'agagabira abantu 5 mbabazi asisukwawo Douglas nkuwaddeyo kwamu naye busoga gwe gamba saidi gamba kyabazinga ne bagana okumpa ettaka lyange nawe nkuwaddeyo kwamu Shamika, ladies and gentlemen, tieni mwazunga ne mwefula batategeera yalina okuwa endorsement yake oluyimba twaba aluyimba ne muzunga ne mulukyusa ne muluteekamu ekoona ekituufu kiri wano mujja mukwata omuyimbi mumuwa endorsement saidisoke nkoleyo si ejjinja kone bagamba ono omwana namulya simanyi ne waafuse kone ndongo saidi njagala okwebaza MC Cuts mandi omusajja ono yamekinze MC Cuts, big up. I love you so much. King of the mic. Nanga pade hari ya banange. Naye manyi gy'obeera Nedda. simanyi na Shamika gy'abeera saidi manyi Shamika gy'abeera Nedda. manyi maama we manyi kojjaawe nkuwadde shejjinja I called up Hayes feeling anzigyeko waya mpulira sitegeera nga ngenda gweddalu by the way ddalu ne yaligwawo fiyo yankyaliraawo we nalina okugwira eddalu ate saaligwawo neŋŋamba Hayes ngenda kunyumiza story yange onyamba onyitere mu luyimba this is the song weza video naye sinategeera by'oyimba luzanye bomba munalulaba I think this is to me this is my best song from you, One Love. You're talented but you're lazy. Ali jangu bambi nkosendere Emma White bine bitumbi male namwe mitwalo 10 na nyondo ewuube akasajja akali wakatya kakuwa emitwalo 10 kakuwa 2 Emma omwana mwesendere Nagamba Voltage, you're very fucking talented but you're very fucking lazy. Paka webafuna ono producer and lyrics awo nentegeera mukati kasamu akuba brackets and wines naye ubwo webali njogera webali muwala bakeeyo zanya squeeze just tumuzinireko ate kati tebaliiwo tubakolere ki desh abawala babeeko nenetumiikiriza nekola ka promotional video mukajukira mama nyawo yavumanzi omanyira otya okuntekamu w'omufu toddamu kudda ku music wange muleke ne mugamba mama bina badde nzijjayo oluyimba lubadde lufa play that song DJ abazzeemu technical problem naye naawe oluyimba lukutwalira essaawa emugulu Isaac MC ofunye Prado wumbula genda omere n'abantu simanyi lwaki okoleraani olina omwana ogwo ate naye nga naye nina muganda wange ono tukoze apa twekubanga empi oyo Isaac oyo mumulabaawo ansinga akanyama ng'ayinza okuŋŋamba leero togenda giyingira ne mugamba Isaac akwegayirira togenda giyingira era sagiyingira nga eya taata wange yatuwadde ettaka emunyonyo bananga amataka nina
nginagabayo limu atrando Musoga Kingdom mwe muvaamu kyabazinga yonam your uncle bwomuvaamu inshallah at random I want to give out one piece of land at random somebody around there at random omukyala yenna ali awo ajje muweeta kale balowooza ndi muguwaddalu amunomo omukyala yenna at random any woman at random bwemba nakuwadde tojja oba nkuwadde ekifaananyi oba nkuwadde ekisi tojja bagambe zanya squeeze saba tuwanike emikono ffenna mu bbanga okkiririza mu Katonda tuwanike emikono tusabe ekkanisa essaawa eno Mukama kitange Katonda gwe Mukama wa bakama Katonda wange tuteeka muganda wange maaso g'essaawa eno